omanya abantu abamu kubanga buli lwoyogera ku kintu nga kya lutalo abantu abasinga bakirabira mu negativity oba negative bakirabanga kati ono President Museveni bwe yali alwana bamuyitanga muyekera abayekera kakati abantu abali eno nga olutalo gye lutanatuuka nga n'ebizibu tebannaba kumanya ngeri yakubikolako bo balowoozanga nti abayekera bo bakoze bubi okulwana kyokka nga ate babeeranga wano nga ssaawa zigenda okuwera 8 ogw'emisana bw'oba tonnaddaka ng'obudde bukukutte era batugamba ababeerangawo nti zaweranga ssaawa 10 ng'olina ebitundu motakyayinza kuyita nti Makindye toyita Nansana tokyayinza kgenda nakulabye nti nga bakuttira mu kkubo ababbi basobola okukwata abamagye nga baba batambula nga balinga njuki kati ate ng'ebitundu bye bawambye bo abayekera aba Museveni eyo buli bwe bawamba nga wo batandika n'okulonderawo obukiiko bwa LC bateekayo obukulembeze abantu batandika okufuna ku kweyagala omuntu alabira ddala tewakyali akoona bino bipanda gaali nti bakoonya oluggi baluggyemu bakutte mukyalawo abaana babatemyeko emitwe batutte bye baagala kati ng'ebitundu bye bawamba yeewadde emirembe kati abantu eno yonna kwe kutandika okusabirira ewaffe batuuka ddi so kakati na bino ebya M23 naye ebitundu byewamba bye biddamu emirembe okay good tugende buterevu Wile Ngoma omwogezi wa M23 amawulire gayitingana ku mitimbagano nti ekireka yattiddwa enkya lunaku olwaleero amagye g'eggwanga erya DR Congo wakati nga wakyaliwo endagaano y'okussa wansi emundu nga kata naggwanga erya America bali megawo endagaano eno tutandikirawo kiki ekigenda maaso mu Eastern DR Congo now that this news has happened ekyamazima waliwo waliwo target ezigenda zikolebwa naye nga zikolebwa mu ngeri ya drones nyonyi ezimu ziba nyonyi ezimu nga just target drones nga zikukwata naddala bano abasirikale abalemera smartphones nalowooza nti oli mu lutalo ate n'osigaza smartphone kakati basobola bulungi nnyo okuweereza ka drone ne kajja kakubira ddala nga naye kagoberera bugoberezi coordinates zo abasirikale bangi abajasi bangi bafudde mu mbeera eyo bacommanders bangi babadde babattira mu mbeera ey'okusigaza amasimu drone ne zibakuba kakati M23 abatuuliriza yandibadde tebakyajogera nako kuba kakati bafunira ddala alliance namba bayita Congo River Alliance fighting groups zonna ezaali zitwana ezisinga ezaali zigoberera okutereeza eddembe ly'obuntu zeekwata ne zikola alliance ya ddala kwe kubeera nti olina omukulembeze n'ogamba nti Bertrand Bisimwa ye mukulembeze wa M23 naye kakati ono yali chairman wa Electoral Commission Konele Nanga kati yakulembera ki yakulembera coalition yeyo so n'olwekyo fighting forces ngojeko biri ebirala biwazalendo byani ebyabaddido manyiroha ebita abantu ebikwatagana ne government bo bano bakola alliance etereza etwala territory era ng'ekigendererwa bwe kiba tekisaliddwako ekyaddala gye bakola mu 2023 gye bakola e Nairobi kyakutwala bukulembeze lwaki batuuka okutwala obukulembeze nti otuuka ekiseera ne bagamba edda ffe betusoma ebyawandiika bw'oba osoma ebitabo waliwo Uganda since independence by Fairs Mutiibwa waliwo bannansi we baatuuka ekiseera abalwanyisa colonialism ne bagamba naye kakati tulekedde awo ffe okulwana tetukyayagala kutuwa kino tetwagala tuwa musolo mutono tetwagala subsidies tetukyayagala tuwa all we want now from the colonialist is his place kakati otuuka ekiseera nga by'obadde osaba babigaanidde n'ofuna okumatira nti tebikyavaayo ng'ekisigaddewo kiri kimu gwe kutwala ntebe eyo ewatuula abigaba kakati M23 oba eyo Congo River Alliance kyeyagala okukola kubanga abantu battibwa
abantu bafa Masisi area yonna abatuuliriza muyina okutegeera bano si bannalwanda abali e Congo si bantu b'e Rwanda abali e Congo omanyi waliwo ekintu abantu abatannamanya bulungi East Africa etambula etya bo balowooza nti abantu abalwana eri mu M23 bannalwanda bannansi b'eggwanga erya Rwanda nedda bano bantu ba biti biringa bisatu ekiti ekisooka kye kiti nga abafuzi b'amatwale bwe baali basala eggwa amawanga ag'enjawulo baddira eggwanga nga abantu abaliwo boogera Lunyarwanda eryo ettundutundu ne balisala lyo ne baliwa Congo kati nga bwolaba wano abamu beyita bafumbira abamu beyita naye nga boogezi baluki ba Lunyarwanda nti ekyo nakyo kyasalibwa ne kiweebwa Uganda kiri kyasalibwa ne kiweebwa Congo eriyo bannansi ba Congo aboogezi b'Olunyarwanda nga bo baasalibwayo busalibwa bwe bati so abo bwe baba balwana abamu eriyo n'ababeera obubeezi nga balinaanye oba bo bw'olaba kakati nga bw'olaba wana abafumbira balinaanye mountain mufumbira kati n'eri eriyo obusozi bwe bayita Mulenge oba Mulenge Hills kati nayo abandi badde abafumbira bali Banyamulenge kakati nabo gye bali ekyo kiti kyakumeka kyakubiri kati eriyo ekiti ekyokusatu nti bwe baali bakola mu 1885 egyo bayita gundi eyo bana bagiyita oba gye bayita nayo Berlin Conference oba biki King Leopold de Ville nga aweebwa olukusa afuna olukusa okufuna abakozi abagenda okuyamba eyo mu Congo nti bajje mu buli nsi gy'oyagala 1885 bajje yonna gy'oyagala bajje bakuyambeko okulima emmwanyi okusima eby'omutaka okukola ki kati eyo implementation bekyo kyakolebwa mu 1925 ne balyoka bayita abakozi okuva mu buli mawanga okujja batandika okukola njagala nnyo singa tubadde ne calculator wano wandibaze omuntu eyazaalibwa mu 1925 kati aba ayina emyaka emeka 1925 kanonye calculator yange wano ayina emyaka emeka ogambye mwaka ki 1925 myaka 11 kakati abantu abajja okukola e Congo mu 1925 olowooza bajja balina emyaka emeka abaava e Rwanda n'abaava e Burundi okuyingira Congo okutandika okukola bajja 1925 nkugambye ne balinga emyaka nga 25 kati abo baafa dda ne be baazaala abandi badde n'emyaka 10 nabo bakola ki baafa kakati abo oyo jjajja nakabirye oba kitegeera oyo jjajja wakubiri kakati bo abo be baazaala kati be baazaala abaana abali mu M23 Bakongo boogera Lunyarwanda either nga bajjajja baabwe baaleetebwa 1925 obanga baasalibwayo obanga baki baveeyo mu magundi mu nsozi ezo Mulenge kakati abo bonna boogera Lunyarwanda naye nga baki Bakongo mu mwaka gwa 19 ejjajjaawo tugenda kuweza 35 nkaaga Masisi area yonna kyali n'abazungu kyovolaba nti mu 1906 Congo egenda okukola semateeka waayo yo yagamba kati buli muntu yenna yateekamu legal principle gye bayita jus soli jus soli kyekyobeera nti oba gwe bayita son of the soil nti omuntu yenna gwe bazadde wano abeera munna Uganda
eyo ye principle abalala bakozesa juice sanguinisi nti gwe kasitoza alibwa abazadde nga bo bawano oba wawano naye eri juice soli yateekebwa mu constitution ya 1996 nga bagenda okufuna independence nga kati kitegeeza nti buli muntu yenna eyazaalibwa mu Congo si nsonga oba oyogera Lunyarwanda oba oyogera Luki oba Luganda oli muki mu Congo era ebizibu byabanga bitono wabangayo ebizibu historically ebyabangayo ng'abantu bano aboogera Olunyarwanda batuuka ekiseera nga be bakiifu bonna abamasisi area nga ne obululu bwe bujja era bwe balondebwa era nga wabeerawo skirmishes zaabangawo naye ezo n'eno zaabangawo wali bwakugambala mu Gilberion bwagamba ki bwagamba era byabangawo obukulembeze bwonna bwateekebwangawo ngabo kyovula batoyinza kusika gwe gwosikidde wano mu Buganda oli bwabeera omusika bamuwa engabo ne bamuwa n'effumu kitegeeza nti obwami buva muki mu ngabo ebyo si byebyo ebibi kati saawa eno bamubutu Sese Seko kukuwaza banga yayongera okutandika ono gwoyogerako Mobutu Sese Seko kukuwaza banga moi Mobutu Sese Seko Kukungbendu Wazabanga moi Mobutu Sese Seko Kukungbendu Wazabanga élu président du mouvement populaire de la révolution et de droit président de la République je jure d'observer la Constitution et les lois de la République du Zaïre. Oyo Mobutu Sese Seko yali president wa ggwanga eryo era yali nga eggwanga baliyitana Zaire kwegamba yali w'amaanyi nnyo era nga mu bantu abaali balowooza nti tebayinza kuva mu Konge mu Zaire eyo y'omu ku bo ye yabasookanga naye yatuuka ekiseera embeera neekaluba nnyo ng'abalwanyi bava mu buli ludda be yali kubanga ye yennyini yatandika okukyusakyusa amateeka nayagala okutandika okusazaamu obunnansi buli obwobuzaale n'atandika okuleeta ebizibu ku bantu aboogera Olunyarwanda n'atandika okulowooza nti n'ekiboogeza Olunyarwanda ekyamazima Rwanda yebawagira babeere wano kakati oba olaba n'atandika okunaawuza entalo mu nsi endala ebiseera ebyo Uganda ekyamazima ne Rwanda si kituufu nti baali baagala nnyo kakati Mobutu oyo asigale nga ye mukulembeze si kituufu kubanga waliwo ebyokulabirako bingi ebya revolutions ezaali zibaawo nti waliwo eyawana eyaffe eya 1986 nejja ne wabaawo ate kakati eya Rwanda 1994 kati ate ne wabaawo ebizibu ebikolebwa nti mu 94 olw'obutooletoole obwali buzze nga buteekebwawo era abafuzi b'amatwale e Rwanda baali baleetedde abantu okulowooza nti waliwo amawanga era n'abamu bagalowooza nti mawanga nti bano Batuusi bano Bahutu nayogerako ne President Museveni juuzi bwe twali mu kiseera kya kalulu e Mayuge n'agamba nti ebintu ebyo myoga nti kati bano Abatuusi bo baabanga ng'omwoga gwabwe Bulalo, Bulunzi, Buki, kakati bo Abazungu ne balowooza nti yebeere ethnic community. Bali balinga balimi ye yagamba egyo myoga. Naye jajja bali bagifuula amawanga. Kakati abakulembeze ababi bano Habyarimana but ne babikozesanga mobilization tool. Okulowooza nti bw'ofuna leadership challenge kwata bano bolowooza abakufaanana kati obakwase buli omwe Jambia ate me bali bolowooza nti tebakufaanana ne balyoka baleetayo ekitta bantu ne batta Abatuusi kumalira ddala miliyoni nga nnaaba Rwanda. Katonda n'abayamba ne bawangula olutalo kati bali ne baddukira mu Northern Rwanda ne babagoba. President Paul Kagame mserebe yali vice president na engera ya commanding olutalo olw'omu North ne wano twalina olutalo olw'omu North neri baluyina ngera naye yitibwa North ne balyoka bafugaza awo ne bagenda nga ba FDLR ne balyoka bagenda e Congo. Kati Mobutu bw'ajjanga afulumiziddwa kino kandi ne waddawo obukulembeze obw'enjawulo Kabila omuto ajja akwata naye buli muntu eyakwata obukulembeze bw'e Congo ayina ensobi gy'ataakola nti ku bonna tekwali ensobi gye yakola
kubona tekuliko yazimba amagye g'amaanyi era ekungu amagye kyekimu ku bintu ebisinga obuzibu ng'ogyeko development amagye ne road connectivity nti ekisooka amagye ego manafu ate tolina namakubo naawe gakutuusa gy'oyagala kukulembera kati ne batandika nga akulemberera ku WhatsApp oba ku SMS okumanya nti erinze enfugayo kakati n'okutuuka etatuukayo nga yeetaaga nnyonyi kati gwe gamba President Tshisekedi akyaleka eggoma abeera awo ajoge ngono bw'ayisaamu omutwe n'akuba jjambu mu buli kitundu kya Uganda n'okgendayo tasobola kuba kakati ne airspace naye eri controlled by M23 kakati kitegeeza nti eggwanga lyonna tosobola ddikulembera n'olikola ki n'olimalayo but what comes first development oba bukulembeze bulungi nti eriyo obukulembeze bw'osobola okuteekawo kuba bukulembeze human resource tetukulembera omanyi waliwo kye bayita micromanagement naye ate bwevaawo ekisingira ddala okubeera qualitative mu ekyo bagiyita nano management awo nga buli kimu gw'okyekolera obukulembeze tokyekolera you can delegate naye kasita obeera ne acceptability oba legitimacy osobola okukulembera abantu so bwe baalemwa okukola amagye baatandika okulowooza nti biri ebigye ebyekitta bantu ebyadduka e Rwanda ne bigenda mu Congo nga bi FDLR nti kakati bye bigendanga okubayamba buli lwe bafuna challenge ne bafuuka mercenary force government gye yeeyambisa jukira yalina ideology ey'okuttanga esinzira ku mwoga kakati abantu abafaanana be battira eno nkugambye eri gye bali olw'okusalibwa kw'ekitundu gye bali olw'ensozi ziri gye bali olw'abajjajja ne bajjajja abaali bajja okukola oba kitegeera so kakati abantu ababafaanana bwe bagamba nti kungu gwe bagenda kukutema lwa nnyindo n'eri bigenda ogendayo nga waliwo abagirina kakati be battanga eno mu Rwanda ate n'eri gye bali kubanga olw'ensonga ziri otuwadde bano actually bantu be bamu na bano naye ensalo ezaasalibwa n'ensonga ziri endala gye bali be babadde battena ate gye baddukidde ate babasanzeyo ababafaananira ddala baga kakatire era tebawumuza kati ate jjukira bafunye amaanyi nti gavumenti bwekukozesa nga gwokola olaba n'omuntu wano asappulayinga obuwunga amagye aba n'abakuumi era bw'obanga omubanja tomubanja nnyo nga bw'obanja owakatali kakati balijjukira babagamba mutulwanireko olowooza bwe bamala okulwana emmundu nga bazidiza gavumenti nga babeera nazo bakyayina ideology ey'okutta abantu naye bakyayina n'ekigendererwa ekyokudda e Rwanda bawambe so n'olwekyo ezo challenge ezo zaaleetera abantu abatuusi ab'omu Congo abakongo okubeera nga ebbanga lyonna bo babattanga bali vulnerable ebitundu bye babeera pamu dakiika tugitandikira ku radio 4 radio 7 ne radio 8 twagala kemuka nsonga ya M23 now that olunaku olwalira muligayitingana nti omwogezi waabwe atidde olunaku olwalira ne basigala nga bali vulnerable yonna gye bawangalira so bwe bakola ebintu ebyo nga bingi batabani baabwe ne bawala baabwe ne bayingira ensiko kubanga ebintu ebyo byali bisusse bagezaako okubitereeza ne bakola n'endagaano abantu baffe abatuwuliriza M23 nga bwe nabasomesa wano kyali kiva ku ndagaano ye29 ey'omwaka 29 gye baakola ennaku z'omwezi nga 23 eyo ye 23 gy'owulira omwezi ogwokusatu ye Maachi M23 March 23 yes 29 yendaga omwaka ng'erimu ekitta abantu kikomezebwe ekyokutta abantu baffe bano abantu bakulaakulanyizibwe development ebeereyo kati bw'olaba ekigenda mu maaso Goma luddawa oluguudo olubadde lutwala olunaku lulambo okuyitawo abantu batuukire kakati batuukire essaawa 2 kubanga abantu batandise okukola enguudo gye bakontrolinze eriyo yonna gye bakontrolinze batandise kakati infrastructure development of course DRC yo esibye banks tezikola kuba balowooza zijja kuleeta sente eno mbano naye kakati bakozesa francs nga bwolaba kakati nti twamala ebbanga ddene nge South Sudan sente ya Uganda yeekola kubanga ffe twaliyo nga tusuubula so n'olwekyo
abantu bano ne bakola endagaano ne bayingira ne mu gavumenti. Mwami Kabira ye yadda mu kwekyanga bwekyanzi kukola bubadi agenda okumaliriza nga tagituukiriza ekitta bantu kyeyongedde aganye okudemobilizinga FDLR aganye okola ki ne bafuluma endagaano eyo ne balwana okugiteeka mu nkola kiva bagituuma M23 kati we tutuusa olutalo terukyalirwa M23 fighting forces nyingi ezibadde mu Congo kati ezeegatta ebibiina by'obufuzi 17 byegatta fighting forces nazo groups nyingi nezeegatta zonna ezirina omulamwa ogw'okununula eggwanga kati nezooka zikola Congo River Alliance akati ono mwami Wire gyabadde ayogerera tubadde n'abogezi bangi ababaddeyo babadde ba Rene Abandi bayogerera ko gundi Lawrence ne boogera kakati ono yayogerera Alliance eno n'olwekyo abantu balina okumanya kino kyava mu kubeera nti bano bakulembeze ekitundu kye bakulembera kirimu abantu miliyoni 10 South Sudan bali abantu bameka Eastern DR Congo nibo bukadde 10 bukadde 10 bwe bakulembera buli wansi waabwe South Sudan no zino bukadde banga 11 12 kitegeeza bakulembera abantu abenkanankana n'aba South Sudan bogende no Burundi erina nayo nga 10 na something so kitegeeza bano toyinza bayita barebo si bayekera ate bali mu gavumenti batadde wa administrative units naye tebannakkirizibwa nsi ndala kuba eno si nsi ekyo tekibayisa bayekera kibayisa banunuzi abantu baabwe babayita banunuzi mu lulimi lwabwe. Okay, good. Okuttibwa kwa Wire Ngoma kutegeeza ki kuzza emirembe mu Eastern DR Congo? Kyekimu ku bibi ebibeerawo abantu bangi nkugambe badde babatta olw'amalala ag'okulemera amasimu kakati ono engeri gy'abadde omwogeze alabika ndoze ebintu ebimu abadde naye reference points azikolera na ku simu kakati ekyo bye kiraga kiri kintu kimu nti ffe bwe tugamba nti tukkaanyiza tukoze ceasefire mwe ne mukola olukwesikwesi nga mukyakozesa budroni bwe mujja ewantu ne mutta abantu baffe ate abakulembeze kubanga bano si balwanyi kitegeeza nti commitment oba okwewaayo kubiteeseddwako kutono ekyamazima nalaba ne President Trump agamba kakati olutalo luweddeyo nenseka ne ngala kakati America erina interest zaayo mu Congo DRC yo interest zaayo era nali kugamba wano bwe twajjako lumu ne tusomesa wano waliwo abantu abalowooza nti international community omonga mutadde Europe na America nti bajja kubayambako okujjako gavumenti eriko nembagamba nti priority ya gavumenti ya America kati eriwo ya kukolagana nansi ezina directing mind and will ku Congo DRC okusobola okufuna coltan ne lithium byabugagga era ng'ensi zeba nga ne bwekuba obukubi ne bwe BP nga bazza ensi ziri bbiri Uganda ne Rwanda kyovulaba nti ezo Trump ye talina budde bulwana nazo akolagana nazo buterevu so n'olwekyo yo America interest yayo yali eyawuka ku interest ey'abakongo bo kye baali banoonya mu agreement ezo so n'olwekyo agreement eyogera birala naye ku ground lwaki Ngoma why him why do you think has been targeted abadde yize target ekisooka olw'okuba nti kakati ali identifiable newe nkugamba essimu eno ekyokubiri kikola amawulire ne balaga nti kakati abasajja tubanywezezza akati oyo omu agenze ejje linafunyo tugambye lya Congo lijjawo amaanyi olujja nga waliwo abali mapega waalyo zino drone zino zolaba these are isolated foreign cases foreign assistance cases bino ebintu biyambibwa akati olutalo olwolaba luina ensi ze lwafukamiza ne zituuza ku ttaka naye diplomatically abantu ne basirika South Africa yali ekyenyigidde mu nnyo ne Burundi naye babafulumya nenga tobazibasanza busanza ku border UN peacekeeping forces nazo balina okuzambula ne zidukira mu bali betwala banga nga ani
Ngoma agamba toka run jump bebo ampuliriza isn't jetwogerako yeno on edobozi lino lya kati gutusubira nti mugenza okusinza ku mawulire wire Ngoma incident eyo eyokufutiza abasirikale katuwulirize kata move quickly jump quickly hey quickly don't joke to M23 my bro, don't joke, that is army for the people, not joke. Move quickly jump quickly hey quickly don't joke to M23 my bro, don't joke, that is army for the people, not joke. Don't joke with M23. That is the arm of the people. Dobozi lya Wile Ngoma. Abundu bazungu bagamba jump quickly. Bali babalesenga ba muntu nsolo. Baba kambwe. Zeba malewo. Obanyi konge eyo yolaba baina bajita gladiatorial circus muzungu. Boba chiku amajebo walu amekomanda go bali bakalonda ulwamulonda ye nayambala bulingi zinongeza abavubuka bino Kongo babera umukujoga na kubera nabachala mu hoteli abera ne floor nambe juda bawala kakati bali mu bintu byakuzanya ku nsongeze tagiza ddala obukulu kye navanku gamba wano nti lumu president yajja n'agamba Northern Province eno yetaaga okwongeramu amaanyi olwekyo n'akwata n'alonda yalonda omwami bamuyita Kisembo n'amuappointinga aberenga commander akomandinge Northern Province bamukonako bukonyera bamugamba president atoyo gwolonze go deployinze yafe emyaka 10 emabega kakati ekikulaga bafunyo kati bo bali mu theatrics naye obuzibu bungi obuli mu Congo. Okay, so kati peace kubanga tutunaba kulaba reaction ya government ya Rwanda. I've had some people saying we need Rwanda Rwanda yankiza nnyo mu kino, people are demanding twagala tuwulire babeko kye boogera ku kino. There are those who predict nti FADC Nigeria Congo may pay heavily for what happened ko Ngoma. I don't know what you predict given the circumstances that enaku ziddako Congo especially J may pay very heavily. Ngaba nakugambye alliance ene kigenderwa kya ekikulu kutwala Kinshasa. Okubeera ngeri mu Goma mpisa ekuuma mpisa na kuwuliriza ebiteeseddwako mu ndagaano. Singa balina clearance okuva mu international community nti kale mutwale n'akatayi tekakola ki tekasala balina capacity taking over Kinshasa. Naye ekyo bagamba nti lwaki owulira Rwanda nze tunulidde nnyo ebyobukulembeze bino ebyobufuzi bya East Africa ne Africa yonna. Ojokebere mu tripartite meeting eyatuula eyali mu Sadaka ne East African Community eyatuula ku nsonga zezimu ne communique gye bakola. Mu communique eyo mwalimu one of the major reasons ezino kuba workton yensonga y'oku demobilizing okwadressing ensonga ya FDLR ziri entala hamwe ezadduka e Rwanda nga zimaze okutta abantu. Kati gwolowooza nti zisula zaagala kusigala Congo bakugambye bali mu kusimba misizi emiti emisizi obesaawa yonna babo baagala kukolerera kudda Rwanda bakyusa obukulembeze era bwe badda bakole ki bakwata obukulembeze naye batandikire ku ki kuba bwe baakoma tumanyiwo. So n'olwekyo tosuubira yo Rwanda kubeera ng'esirise busirise kuzinga mikono. Kakati lwaki Uganda naye inayo kubakuumi eyo Central African Republic? Lwaki Uganda teyagala kuzanyira ku South Sudan ekigibeerako lwe baagala okuwamba ng'egendayo kubanga nekkonyi eyo yatuuka ekiseera ng'eyo gyasinziira. Ensi tesobola kwekuuma ng'ekuumira munda munju mwokka. Abasajja the bases zetulabe za America mawanga agenjawulo mawanga agenjawulo naye kakati yo America erowooza yeyoka ina okuteeka mawanga base zaayo mawanga amalala tikisoboka. So ensi zina okwekuuma naye si kyangu kubanga njagala kutegeeza obuzibu obubeerawo kakati era omusajja wa Congo ono atukoze bubi kubanga ensi eyo is a very very key commercial ally
mu East African Community gye twandyetaaze kubanga bino bye tutawaana tugamba twagala access to the sea through Dar es Salaam ne Mombasa ne Congo eno yennyini eyina waterfront area ya kilometers 30 mwezi mobili eri kugundi ku Atlantic kuvanga ne bombo nolwekyo nayo yennyini ng'ekkiriza ne tukwatagana tusobola okudevelopinga enguudo ezituukayo ne tubanga neyo naye efuuse port eya ddala njagala okutegeeza gw'okimanyi nti Uganda nga baterezezza ebyensuubulagana ku Uganda ne Congo nga byatereze ne biterera bulungi sente ze tufuna mu kusuubulagana ne Congo mu mwezi gumu zisinga ze tusobola okufunira mu economic partnership agreement eya UK oba European Union market ze tuyinza okufuna mu mwaka mulamba. So the best economic over partnership trade partner ina kuba DR Congo si Europe. So olutalo luli lutukole ddala bubi nnyo lutufiiriza ng'eggwanga era wano juzi nalina abantu bempulira bagala Kenya kabe kalakase bategeere bajenizi mwebale nnyo kakati tuyina mu byenfuna kye bayita thy neighbor syndrome mu byenfuna eyo egamba nti ensi ey'omuliraano nga Kenya bw'efuna ekizibu obutabanguko efuna obuzibu ku byenfuna byayo naye bagamba nti ate ensi ezigirinaanye nga Uganda nazo zifuna obutabanguko obwenkanankanira ddala n'obutabanguko obuli mu nsi efunye akatabanguko akaddaladdala egyo bayita thy neighbor syndrome. So n'olwekyo abantu baffe mulina okutegeera nti ensi ezitwetoolodde tuyinanga kuzisabira busabizi zireme kufuna buzibu kubanga butukwatira ddala nga yeffe ababufunye singa baba bafunye abenzijja consultations zawedde musajja nali serious ekintu akyagala ani ali mabega wa Mao ye yennyini yali emabega we naye sinaba kwogera naye ku nsonga eno yennyini nga consultation ziwedde nayogerako naye nga zitandika kati abantu baffe kye balina okumanya nti akalulu kano akoobwa sipiika kalina ebintu ebikakolako ekisooka pulezidenti wa Uganda yennyini nga chairman w'ekibiina ekisinza abalonzi mu palamenti yakasalawo tosobola kufuuka sipiika owa palamenti ya Uganda nga chairman w'ekibiina ekimuwuliriza nga kikyalina omanyi kati ababaka bakayingira kati ne bwakolola kati bawulira kyagenda okubagamba kye bagenda okukola n'olwekyo mwine endagaano wakati wa DP n'ekibiina kya NRM endagaano weeri endagaano eno does it also extend ku bintu nga bino tetuukayo endagaano yaffe eyo twagenda okutuuka mu kulonda nga tennakula bulungi era kyovulaba nti NRM ate naffe yatwesimbako ffe tetwagisimbako presidential candidate naye ku bifo by'ababaka ate baatwesimbako kubanga yali tennakula bulungi eringa bulaba bino byebayita second trimester nga omukyala ali lubuto nga akaana kati otandise okukalaba mukalaba naye nga tosobola nakutegeera kakazi kawala oba kalenzi kakati tugenda okugenda mu kulonda nga tennakula kutuuka ku masa 2 erya coalition oba erya maja agali mu political parties and organizations act n'olwekyo tetunnatuuka naye kakati kino kyakola ekituufu ye president general w'ekibiina naye kati kino akikola nga MP omulonde owala Ropeke talina blessing ya kibiina ekibiina obviously aba ne blessing yakyo kakati okujjawo nga kyabalalu eriyo ekibiina ekiyinza obutawagira muntu wakyo ng'avuddeyo omuwagira naye tugende mpola so nga deputy president we mu kibiina ne bammemba n'obukulembeze bw'ekibiina you are behind your own ku kifo ky'obwa speaker kakati olaba mwami Kungu kankubulira ekintu kino ekibiina tekinaba kwogera ku nsonga eyo tetunnatuulako ng'ekibiina ne twogera ku nsonga y'obwa speaker naye kyemmanyi tujja kutuula naye ekibiina kyoyogera ku ffe tulinayo abalonzi 6 nakugambye abo tebasobola kusalawo speaker wa palamenti
okuja konga banna Uganda twagala just tubeerawo manyi mu Uganda wano nzi nazudde kyangu nnyo okubuguyaza abantu okusinga okubanyonyola ne bakikkiriza nti waliwo ababuguyaza mu Uganda wano it is easier to fool people than to convince them that somebody is fooling them. So nolwekyo easier to fool them than convincing them that someone is fooling them. So wano mu Uganda kyangwa era bannabyabufuzi bajja nakola statement omusajja agenda naye kati n'afuluma wali nga kubyagenza okukola tekuliko kitwala musajja ayingidde mu kayumba akalimu omupiira Arsenal ezanya ne Man U. Nze ebyo nze sibikola. So nja kumunoonya asooka anyinyole kati mu consultations mulimu clearance ya President Museveni bwe bateriimu nze simala budde honorable ogabi ogenda kolotya nja munoonya mbadde sinamufuna kubanga nange mbadde busy mbadde wabweru wa ggwanga naye kakati ngenda kumufuna so ogambi ogenda kolotya ogenda kunoonya honorable Norbert Mao omunoonye kuki ayo ngenda munoonya kubanga nina ensonga because what are the chances nti agenda kufuuka speaker wa parliament oganti omuntu yenna okufuuka speaker wa parliament oyina okubeera ng'oyina clearance the blessing ya mwami Museveni kubanga President Museveni ekibiina kye kyekirina majority ey'abalonzi ayina okukuwa clearance oli okutegeera nti agenda kukuwa obuwagizi atugenda consultations zaawedde kati n'olwekyo ngenda kumusisinkana kati nze ntegeere kuba nze ndi deputy president siri muwagizi wa kibiina bwe naamala okutegeera nja kujja wano mbabuulire ekiddako ku speaker. So what if blessing ne clearance okuva ewa mwami Museveni teriiwo kakati awo bwe bateriiwo ffe tulina abalonzi 6 DP mu parliament mwina abalonzi kakati naye bw'ayongerako amaanyi ge ag'okunoonya obululu ag'amaanyi gaba gasobola okuwezeza ddala obululu ng'abalala bonna bwe bazze bafuna nga President Museveni si yabawagidde so n'olwekyo kana akalulu ka parliament omuntu yenna okufuuka speaker you must have the clearance of the president of the Republic of Uganda who chairs a party with majority voters in the parliament. Tikiriko nti kati wamuwangudde tategedde President Museveni oyo ayimirira na wali yakuba ne ku masimu tekisoboka nabye honorable Dr. Tango Doi ng'akakasa ebibadde biyitingana ku kigambibwa nti seke yakisalawo agambye mu bigambyo nti there was consensus mu SEC that the status quo should be maintained. Speaker mwami rather honorable Aneta Ntamong, deputy speaker mwami Thomas Tayebwa. So mwami Museveni yakubiriza SEC kati ekirungi tanga bwatuga nti there was consensus mu SEC. I doubt therefore nti mukama wa ina clearance yokuva ewa mwami Museveni. Ekirungi ne president wa Uganda nina meeting naye jengeno okuba nayo mu manguko era naye nja kimubuuza kati nze sikyali kusalya kukolera mistake mu byabufuzi bya Uganda atubuulire ekyo akakalulu tebakateekawo buteesi mugende mwesimbewo kalulu kakukulembera organi oba an arm of government si kyangu kutugamba kiringa kakati kugamba nti akati tukubise posta tugende mu UPDF tusimbewo nafa abantu bafe kuba bakeko tetwategera na kutegeera nga beesimbyewo so n'olwekyo eggwanga tulitwala empola mpola naye nja kwebuuza ku president w'ekibiina ne president wa Uganda yennyini nja kumubuuza nja kutegeera kuba wano tebakolerawo nsobi wano tokuba posta n'ogamba nti bayimirire wabweru awamaani ebe tuyina kubanga tugenda maaso n'ebintu ebino abalinyo kale ku radio 4 radio 7 ne radio 8 honorable Dr. Fred Mukasa mbidde gwenina olunaku olw'ebigambo bye obulira bulungi nnyo abantu nabawera ku kifo ekyo bangi abeggwanyiza sofa bakavaayo Lydia Wanyoto muna NRM Aneta Ntamongo kenyini now Norbert Mao olina Passes Namuganza nabye kumbaka wa parliament okuvaringa
muyumbe naye leero wage nange njagala kati eriya abakafuula akakodyo omanyi kati buli lwoyogera njoze kati ku kifo ekinene bwe kityo oba olinyisiza portfolio omanyi tukyalinayo omulonzi kati gwe nakugamba supreme voter kati addako asobola n'okusanga nga weetambulira bibi oli mu katale n'akufuula member wa parliament kati yabulayo yaliyo naye akufuula akulonze ku bwa minisita. Ekyokubiri nti abalondebwa abasinga bamanyi nti ebyafaayo biraga nti ababaddeko ba candidate nga ba NRM ku bwa speaker okugamba nti totukubisa akalulu vaamu batera okufunira entebe bwe bakutuuze ennene bwe bungi bw'abaana bavuddeyo abamu bakuuma bifo abalala baagala bafune ebifo ebisinga ku bwemupi bwe bafunye kuba bw'okola bwoti omutaka ajja bayita nti abatuuze kati mu kubatuuzaawo abasinga baagala kuwandiika kiddako obaye kakati nze maliriza na kino kale nze muzeeyi bwompa kino nze nvaamu kakati abamu bali ku ebyo kana akalulu njagala mutunuulire bino ebintu nti president wa Uganda kikyayagala mu palamenti ya Uganda gwe bw'obeera eka kyebuuze ku ebyo byayagala mu palamenti ya Uganda kikyolowooza ekiremeredde amongo ekyo kyekisinziirwako mukyusa baleeta omulala. Kino ekisanja tetulabyeko SFC mu palamenti eyo nti eze nga bwe yajja ku age limit yali age limit 17 balina kuba kibooko balinye so nga ate eyisiza naye ebintu ebiri contentious nga coffee bill n'endongooseza mu tteeka ly'amagye naye ayina engeri gy'abadde akwata ababaka n'abagamba kati mwe kye muba mukola bwe tuba tutuuse ku eno ensonga gye mutakkaanye nayo mumufulume mutuule ku lubalaza muyingire nga tugiyisizza kakati bannayuganda bambi bo nga bw'obalaba baga abantu baffe bafulumyeeyo era tebabaddeeyo naye nga biyise kati ono baitona banita Mungu sisuubira nti wabaddewo speaker musinza okubeera mobilizer wa NRM mu palamenti ya Uganda tanabaawo so President Museveni mu bimu ku bibadde bimweraliikiriza emyaka 5 egiwedde palamenti tebaddeemu. What does that mean? Does it mean that she has more chances of getting his blessings? Kati kwekyo awawangula kati goyina kundeeterayo kyatawangula kyekigenda okuleetera President Museveni agambe nti awo si gwe twagalawo. So bwe muba mukola analysis ku byobufuzi abantu mulina obbateerawo amapeesa gonna ne mugategeera ne bagategeera awo ne balyoka basalawo. So akakodyo kali awo president yeeyongedde maanyi gakwagala kubanga yeyekolera ku bya palamenti oba amaanyi gasigaza takyayagala gamalira eyo ayagala gateeka walala. Waliwo omwami abuuzizzaawo nti naye ddala Rwanda amaanyi egajja wagenganiddeawo. Kati nno kankubulire ekyamazima ekyo ekibuuzo olina okyebuuza okubuuza ekibuuzo kyamagezi abantu abamu ebintu ebimu tebabitunuulira. Rwanda eyo bw'ogitunuulira mu sayizi egenda eyingira mu Congo Rwanda okugigeraganya ku Congo mu sayizi Congo esinga Rwanda emirundi 92 Congo erimu ensi za Rwanda almost emirundi 10 okwata mu Rwanda 10 okufuna Congo emu. Kati Congo mu population oba mu bantu obungi kati yava ku milioni 9 kati mu kubala kuno okuwedde erina abantu milioni ena abantu emitwalo milioni 10 Wow. Rwanda ina abantu milioni 10 na meka 14 kakati kitegeeza nti ere n'abantu Congo yekola ki yesinga naye njagala mutegeere bino biringa kukuba bikonde ekikuba ebikonde si size ya muntu guba mutima gwa muntu kasito oyingira mu ringi bwoti kyosookerako bwe buba kutya opponent wo wallahi ne bwobuuka otya toyinza muwangula aba ku mazzi kakati Rwanda eyo gye mulaba eyina abantu abalayira nga yakazaalibwa bayinga Bayisirayiri nti ye talifiira ku mavivi afiira ku magulu ge kwawangaalira
ne bw'omuwa obuwangazi ng'afukamidde takkiriza waakiri ye yeegabira obukulu ng'ayimiridde n'afiirawo kakati balina omutima bagiyita national spirit. Uganda kyekintu kyegezaako okuzimba mu patriotism. Abantu baffe nabo bafune gye bayita national spirit ng'enso gitunuulira ng'eyiyo ng'ekizimbe bwe kikwata omuliro omuntu tatandikira ku kubuuza kyani kyekyahamu ti okay. Nga bw'olaba America erimu abantu abaava mu buli nsi ba native Americans bakansangwawo bo n'okubaawo balinga bya bulambuzi batono naye Twin Towers zajja mu mwaka 2000 na buli kati wali amanyinyinizo bw'oba toli munoonyereza oyinza kumanya nannyini bizimbe. So eyo national spirit. Abantu balina okuba n'omutima gw'eggwanga eggwanga okuba n'amaanyi agakola ebyo amawanga amalala ge bakola. Tukuyanza Dr. Kadikutu wadde. Amin.